butuufu bwakyo njagala okutwala omukisa guno okwebaza abazanyi baffe abakyaggwe olwa essanyu lye batuwadde ku mupiira ogutandika bwe tukubye kooki goolo 2 ku bwereere. Libadde essanyu ddala ate tubeebaza olw'omuzannyo omulungi ogw'omutindo bayolesezza. Sijja kuba mulyaza amaanyi era njagala okwebaza bannakooki nabo balaze omutindo ogw'omupiira omulungi ate nga bonna enjuyi zombi zibadde n'empisa. Ekyo kye twagala okuba tuzannya masaza kaapu luyi lubeere n'empisa. Njagala era okutwala omukisa guno okukubiriza abavujjirizi baffe bonna abo abavuddeyo ne batuwa ssente bagende mu maaso era tubeebaza nnyo nnyini n'abo abatannavaayo baveeyo kubanga Kyaggwe waffe Kyaggwe si wase kiboobo bonna baveeyo tulabe nti twetegeka bulungi tuwangule ekikopo ky'omwaka guno. Mwebali nnyo mwebalire ddala. Okusooka n'okwebaza Mukama Katonda kubanga yakoze byonna yabadde mu byonna. Obuwanguzi bwe tutuuseeko tumufunye naye teriyo obuwanguzi bw'amakulu bujja nga buzze mu ngeri y'ekinafunafu. Obuwanguzi bwaffe bubadde buzito era tubufunidde mu maanyi ekiraga nti ne gye tunaagenda yonna tujja kusobola okuggyayo obuwanguzi. Ttiimu ne bw'eneeba efaanana etya. Ttiimu yakko gye tuzannye tebadde ttiimu nnafu, yeeteeseteese bulungi mu departments zonna ezikola ttiimu. Naye Katonda asobozesezza okugiwangula ate nga tugiwangulidde ku goolo 2-0. Kino nno kya muwendo gye tuli naye kituwadde omukisa ate tugenda kwongera okwetereeza ku ttiimu ejja. Weno ettiimu esoose tubadde mu kugezesa bazannyi na kubateekateeka era tulina essuubi nti maaso we tugenda ttiimu yaffe ey'Ekyaggwe egenda kubeera ttiimu nnungi era kitwongedde embavu. Yenna ali mu kkubo lyaffe gye tuzzaako atwerinde kubanga ffe tusimbudde kati tulina kulabika nti tukolera kikopo, tukolera Namboole, tukolera Kwatangabo nga kudda na kikopo kyaffe. Abazannyi baffe ab'omulundi guno bamuzinzi nnyo twakyongeramu era Bannakyaggwe bateeka okuba nga balaba nti coaching ttiimu yaffe era yanjawulo nnyo y'amaanyi. Ate Bannakyaggwe nabo bongedde okuwagira ttiimu yaabwe okusinziira ku bungi bwe bajjiddeko ate n'obuvujji. Twagala okusaba abavujjirizi bonna yonna gye muno essaza lyaffe njagala twongera okuliwagira naye nga tulina essuubi nti bye tukola kati ate bisingako bye twakola ku mulundi guli okusobola okulaba nga Taata Ssekiboobo tumuleetera ekikopo kisale Nammanve kijje mu Kyaggwe essaza ya Ssaabasajja Kabaka lyasinga okwagala. Kijja kujja kocha eyo ne season eyagwa teyali nyangu kuba ebadde organize abasambi na kocha abadde mipiira gy'amasomero asobola okutegeka omupiira yali musambi asobola okutegeka n'abasambi ebadde nabo tebabadde basambi balungi bali composed ya organize era tegenda kuba ttiimu nyangu kukozesa organize esobola okudifendinga omupiira. Ttiimu yonna ng'esobola okudifendinga omupiira esobola okukola kyonna ekikola ki naye tulaze obukugu game when it's over plan two new series out TV so next gekera ina wiki nambo kujete gekera approach ya kutuka mu close kugenda kwawe kusamba timu ya maji tuna mejeno kugenda nga bandado netugenda kuba composite kulanga finalize out MTS eta twakasamba ku katugenda nga tusimba game target ya fair kuangula kikopo era tuyinza chewa ku game esooka tuyinza chewa ku game ya kubi tugenda kusigala nga tuli composite nga tuli Kyaggwe okulaba nga tutukiriza ekigendererwa kitulina.